Good morning. Good morning. I said good morning. I have said good morning. Good morning. Masu Zamutia. Katonda wange. Good morning. Katonda wange. Mama nyabo. Botuka sheyaringa. Edutokeria simbidwa. Katonda wange Israeli. Okay, good morning. Masi zamutia. Baganda bange basiba ne banyoro. Edutokeri kudeyo. Mama naka mulabye awaga. Edutokeri wadeyo. Muganda wange edutokeri wadeyo. Oli kusama Uganda. Oli kuwa Makisa TV. Bwetyo bwengeda okuwanga nkweleza embeera olunaku olwaleero. Abantu basanyufu okulaba omwagalwa waabwe. Tuli mu kkubo twolekera buyukwe. Oli kusama Uganda. Kusa owa Makisa TV. Okuwanga nkweleza embeera nga bagenda okuwanga etambula ate olunaku olwaleero. Bwetyo embeera bweri. Bamama, batata, bakoja, basenga, abakade, abato mama labenduru ya tatoyo, abade arundantasilese, bote embera bweri, olikuteke kusema Uganda, tata chisolo, amasati yalimu gambulamu, bote embera bweri. Man, don't talk over God to send me and here I'm talking. If you don't want me to talk, go to send me and operate your own life. Better mera bweri. Oli kusama Uganda. Tuli mukole kera bweri kwe. Baba Eddie in Uganda security. When you say it again, I'm going to block you forever and ever. This is our top 10 page. Don't give us what to do. Thank you so much. Oli kusama Uganda, baganda bange basaba ne banyabo, tuli mukolekera buyikwe, wendi sofa semanyiwo, senabakubanga ntegerawo, mbo kamera eri etya, bwebanga ekifaananyi kiri kiriya nga mumanya eyo network naye nga embeera bwetyo bweri, embeera bwetyo bwetambula, embeera bwetyo bwefaanana. Abaganda bange abali kusama Uganda media ne ku owa Makisa TV okubanga otegera ensonga nga bwe zitambula. Baganda bange embeera bwetyo bweri, update zenakafuna, kale kansoka nkyuse, mubeereko nkyusera yino eno yennyini, mubeereko nkyuse. Okay. Ntadde kwe yate kandabe ekifaananyi kiri kitya. Ekifaananyi kiri kitya obudde buno.
ekifana nyobuda muno kino kitya line ekyusa bukyusa nina line abirimu bbiri mamu ŋŋamba nkyusiza line ekifaananyi kiri kitya kati bwetyo embeera bweri baŋŋambye ekiri ekisolo akalulu balimu kabba kyere baŋŋambye ekiri ekisolo akalulu balimu kabba kyere bwetyo embeera bweri we omulungi ali ku sama uganda tetunatuuka buyikwe abaana baabo bawaga amasati bagambuddemu eyo generationi eriwo obudde buno gye bayita generation z bwe buno obudde generation z tubasaba mukole omulimu gwammwe baganda bange tubasaba mumanye ekituufu ekyokukola mukole omulimu gwammwe bwetyo embeera bwekyatambula omukutu oli kugagadde sama uganda kusinzira okubanga otaata oyo abadde alunda nteeze golaba abadde alunda nteeze bambi azireseewo awaga akuba enduulu akuba enduulu omulabye bwetyo embeera bweri bwetyo embeera bweri baŋŋamba sama kati ekifaananyi kirikiriya anti bwebagamba eno bagitera top 10 baŋŋamba ekifaananyi kirikiriya kyekinfuula top 10 taata kisolo ambasada wanabekyobusabala bwetyo embeera bweri bwetyo embeera bwekyalimu kubanga etambula baganda bange basebo ne bannyabo bwetyo embeera bwekyalimu kubanga ate etambula baŋŋambye ekiri ekisolo obudde buno polisi kati yeeronda polisi bwemwalabye n'amagye ebayiyeeyo obudde bino bye biri mu kulonda naye insha allahu ta'ala wallahi bilaita llahi allah ono ateeba kata byanguzi one day everything is gonna be fine bwetyo embeera bweri oli ku sama uganda oli ku sobula ow'omukisa okubanga olaba embeera sobula nga kikuba enyo olwaleero oli mantu 15 bwetyo embeera bweri ensasola olisobula mukwatemu mu magezi so embeera bwetyo bweri agwe omulungi ali ku sama abaana basanyufu abantu basanyufu wano wetuli tetunaba kubanga tutuuka gye tulaga naye embeera bwetyo bweri mu kubanga ate egenda mu maaso baŋŋamba akalulu polisi eri mu kukabba bubbi bwetyo embeera bweri gwe omulungi ali ku sama uganda mwebale nnyo abampa update mwebale nnyo abagezaako okuba ku update z'ekisolo nange nengezaako okuba nga nziwa ensi akirewo kivumbi nkutumiddeko muganda wange sentamu nkutumiddeko ku kitebe twongere okusabira omubaka shami mu malende nagenze ne mukyalirako ejjo sista waffe shamimu bambi kamama kebale bambi laba polisi laba polisi bali mukukochinga mundu kamama twongere okukateramu essaala bwetyo embeera bwekyali mukubanga etambula gwe omulungi eyekumidde ku sama uganda tuli n'omukulu haji swaibu abba wa hadija gwetuli naye olunaku olwaleero okubanga tuli mukwolekera ate buyikwe abuyikwe baŋŋambye muliro mwereere agwe guli ebuyikwe olunaku olwaleero naye nga mwasuze mutya banange mugamba mutya obulamu buli butya muli bulungi batata ne bamaama kansule muli bulungi newaayo okubaweereza newaayo obutassa mukono newaayo okubalaga embeera yonna nga bwetambula newaayo okuba nga mbawa kyensinga okumanya yesitade nabalazeeko abali mu bulokolisiti yange nasembyeyo okubala nga nyinayo abantu 14 mu bulokolisiti bwoba nga okomentinga please for the sake of our good time come slowly yenze sama uganda bwetyo embeera bweri batumiddeko sitebomusi nkutumiddeko yamukama nkutumiddeko mwebale kwekumira ku sama uganda kwishono tima nkutumiddeko musayi gwa bobe nkutumiddeko harriet nkutumiddeko wanyana nkutumiddeko maka kwashi walumbuya nkutumiddeko frankani muwanguzi nkutumiddeko
Abdul Ntumideko, Elias Sapo Ntumideko, Diana Wababe Ntumideko, Naye Moribanjo Luce Monema. Bwetyo embeera bweri, bwetyo embeera bweri. Bino si bya NRM, mugambe omusumba wange owa Political and Bible ASPR Semwe, omusajja asinga okunjagala, mumugambe bino biralamu. Bino si bya NRM, mumugambe bino si bya NRM, lwakuba NRM omuwozeeko. ASPR Semwe wa NRM mumugomyeko, era muba NRM bonna yategeera. Oli kusama Uganda bwetyo embeera bweri okubanga nkuweereza ensonga nga bwe zitambula abaganda bange bassebo ne bannyabo tuli mu kuba nga tutambula mpola mpola nga bwe tubaweereza embeera nga bweri mu kuba ate nga etambula baganda bange mwenna abeekuumidde ku mukutu amugattabantu mugenda kubalaba bwetyo embeera bweri bwetyo embeera bweri mu kubanga ate ekyatambula we omulungi akyekuumidde ku sama Uganda kwessa ow'omukisa okuba embeera nga nkikuwanga bwetambula olugendo lwa pulezidenti lukuwa bulambalamba nga bwe lubeera baganda bange abasebo ne bannyabo amazima mubeera bangi nnyo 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 pasa tamayinja pasa we NRM ze mumanyi pawa zenkutumiddeko tulimutambula kisoga trading center okay bwetyo embeera bweri bwetyo embeera bwe kyali mu kubanga etambula nkulaga olugendo lw'omukulembeze nga atambula mpaka ate watuka gy'alaga bwetyo embeera bwe kyali bwetutuuse emukono mbamenyeremenyera olugendo nga bwe lutambudde bwetutuuse emukono ate ne batugamba tube nga tukwata ekkubo ery'ekatosi lye tukute kubanga olunaku olwalero atugenda kubeera buyikwe so abaana bebuyikwe ajja ngobi ajja obini ajja buli kimu kya Uganda ajja mitembo ajja tuli mu kkubo baganda bange bwekityo bwekiri abaganda bange bassebo ne bannyabo mugamba omutya abeekuumidde ku sama oli ttiimu ki oli ttiimu ki mbulira nga bwetwolekera nga bwetunyumyamu nga bwetwongera n'okubabuusa ebintu nga bwebitambula mu ggwanga baganda bange nyongera okubagamba nti ensonga y'emmwanyi nsonga nkulu nnyo naye ate buno obudde ensonga y'emmwanyi si nkulu nnyo nga nakyemalira akyatufutubaddeko baganda bange abaganda mbasaba saagala tufuuke selfish saagala tubeere bannakyemalira baasooka busooka nga batiisaamu ne batwala ebikajjo byabwe nga bwe nzija mbagamba nti abasooka baalimanga ebikajjo byabwe nga tani y'ebikajjo emu yabeeranga mitwalo 25 Museveni wamanya nti ebikajjo bigenda gaggawaza abasoga neegenda neebagjako obuyinza obw'okulima ebikajjo tani y'ebikajjo tani emu yali mu 25 buno budde eri 25 kiro ya sukaali obudde buno eri ku 15 bakakaaga tani emu laba ebitooke babisimbye tani emu erimu kiro za sukaali 10-15 ku nusu kakaaga zibeera ssente mmeka naye bakwata tani emu ne bagigula 5,000 ate nga n'okubirima olina okuba nga olina layisinsi ne bavaayo ne bagenda e Karamoja ne babagyako goodi waabwe buno obudde Museveni yakwata Karamoja n'agiwa mukyala we ng'ekirabo ky'amazaalibwa Karamoja buli mwaka bali bayimiridde ku goodi okulaakulanya ekitundu kyabwe Museveni yamutwala Karamoja twamubalanga nga buli mwaka nga afaamu miliyoni $15 aga dola ne babitwala baganda twasirika ono pamba eyaliwo baganda bange ne kamulinga kaaliwo mwe muli bato temanyi kamulinga na mulimu gwe kaakolanga kamulinga kaali kamaanyi mu buganda wano tebaasooka okutwala mwaka gwa 1999 ne batwala faniya ne tusirika ngenda bamenyeramu ebintu Museveni byase nga atwala bwetyo embeera bweri katonda ne bakiyitirirwa ne bakiyitirirwa bamuzimbi gakiyitirirwa wano e Kawonya Kawonya bamuzimbi gakiyitirirwa bamuzimbi gakiyitirirwa baasuza mu ndongo bamuzimbide ekiyitirwa bamuzimbide ekiyitirwa bamusazeeko bamusazeeko ebitooke bisimbiddwa buli sayidi bamusazeeko bamusazeeko muganda wange ali kusama Uganda
ngezaako okubamenyeramenyeramu ensonga nga bwe zitambula oke oli kusama Uganda omukutu ukosinzira okubanga omanya ensonga nga bwe zitambula mbadde nkyabamenyeramenyeramu awo bamusibeddewo ekyitirirwa okubanga bamulinze so mbadde nkyabamenyeramenyeramu baganda bange abasabo ne bannyabo wano kamulinga kaaliwo era kaali kabbeeyi kamulinga bwe kaavaawo ne batwala vanira vanira katale k'ensi yonna tagwanga bbeeyi vanira mu maka gwa 12 yali wa 49 kiro 49.94 museveni yakwata vanira n'amusanyaawo buno obudde wetwogerera kiro ya vanira eri 29.4 sente zonna eziva mu vanira zigenda wasali musale abantu beekyawa ne batema vanira ne tugenda ku nyanja tulinayo bakadde baffe eyo baali bagagga nga bavuba buno obudde ennuuni empunta evaamu ennuuni muganda wange ennuuni emu bagigula nusu 10 olwa dola eri katale k'ensi yonna tegwanga bbeeyi bagigula nusu 10 luvamu obukadde 3+ obwa uganda ennuuni yali egagawaza abantu b'oku nyanja na buli muntu yagomba okubeera ku bizinga buno obudde buli lunaku bate baganda baffe ku nyanja nga banoonya kibagulira magala eddiba tuve ku nyanja wane buganda baganda bange mwanyi bagitutemusituse mulaga nti kibaluma ekibaluma si mwanyi ekirina okubaluma museveni mu mwaka gwa 1983 omusajja gwe bayitanga amindada twalina kampuni eyalesinga okubeeyamaanyi oba factory mu nsi yonna yali namba 2 bagitanga namunkekera industrial area oba namunkekera industrial park banange munonyereza ebintu bino mwe mwavanga emmaanyi eyafangayo n'ekubibwa wano ewali buno budde webagabira passport nga eri katale k'ensi yonna bakubanga kofi nga eri katale k'ensi yonna uganda yagula ennyonyi 27 ng'ezijje mu mwanyi museveni buno obudde yagitutte naye temwerahiikirira mugirime ekikolo kikola emyaka 50 okufa onakigenda bulayo emyaka 5 nobutakiweza banange temweraliikirira bano bagenda ebyaddala bano tulina ebbatwala ekizibu kyaffe si mmwanyi mu mugirime musirike ekizibu kyaffe kisiranyi kya museveni zembabuulira wano buli kimu kyaliwo mawule njagala n'abayimbi bano bwe babanga bayimbe muwulizenga nnyo ennyimba ze bayimba muwulize akayimba ka king saha keyagamba nemba zaabwe zogera nemba zaabwe baziwa emirimu era muzikola muganda wange njagala ebintu ebyo tebulutwalanga byennyumo uganda police bwe babanga bakuwa embwa ekwatira omubbi bakikuwera ku bwereere naye embwa ya polisi buli mwezi efuna 5,000,000 ku makya n'emisana erya ennyama n'embwa zaabwe baziwa emirimu era muzikola era bajeti ya polisi bayisizaku bajeti y'embwa katugwa muganda wange atukuba okimanyi ti n'embwa okusinga okuba yabbeeyi mu maaso gaabwe gwe muganda gwa polisi ayina empala erika kikuli kabina okimanyi bana basajja n'embwa zaabwe zabbeeyi okusinga gwe bananga mubeeremu amagezi baganda bange lino eggwanga lyaffe lya kabi tusobole okulinunula bananga tusobola okulinunula temumanyi baganda baffe bameka abafa mu biyumba by'abawarabu temumanyi baganda baffe bameka abafa nga bazaala temumanyi baganda baffe bameka abawanduka mu masomero olw'ebibula by'ebikozesebwa abaana abawala bawanduka mu masomero ng'ekibalemesa amasomero kiri eki kubanga tebalina pads zibakozesa tewali lonki wano mu uganda oba bbaala gyoyinza kutuukamu nga temuli free condomu naye tewali somero lyonna lirimu free pads oba lya gavumenti oba lya bwananyini so eno gavumenti eyagala nnyo ebyobusegu n'ebyobukaba okusinga emiti emito egigenda okubanga kiyamba eggwanga lyenkya era ono musajja we ono musajja ono ono gutwala byono yabadde luddawa bamwita enanga ebingu eŋŋuŋu singa omusajja yabadde uganda singa museveni yali kyalumuisa ekimubuuza okozesa ki okozesa ki nange nziremu museveni tolina kyo kyasobola kukola museveni nothing you can do now you are expired you are disconnected oli kusama uganda bwetyo embeera bweri top 10 tata kisolo kawandula ngezako okusomesa ensi bwetyo embeera bweri bwetyo embeera bweri bwetyo embeera bweri mukubanga etambula nenyongera okubategeeza nti enguudo zonna zemulaba mu uganda mu kisolo buli luguudo lwemulaba amini yalusimba amini emyaka 9 kyemala ku bufuzi bwa uganda
ngalwanyisibwa yatunda Uganda mu nsi yonna era mu nsi yonna mulimu ebizimbe ebayita Uganda House Museveni mulimuda byonna yabitunda ono yajja kutta yajja kubba yajja kuzikiriza batembera bweri Bacho embera bweri bwe akya kumedda kusama Uganda Bacho embera bwetambula akalulu balina okukabba kyonna mwe mukimanyi ekizibu kyaffe Museveni mujja mbuyinza byonna bigenda tereera Bacho embera bwekyatambula bwe omoloche Otele fugwe achie kumide kusama Uganda Achie kumide kusama Uganda Kusa uomu kisa tifi Boti otulizako okubanga tukulaga enso nangabo siri A president alimu kubanga ayole kira Ampola ampola Tulimu kule kira mwenye kwe Oeno bajita sama Uganda Mbao nga maweleza enso ngaze chuka chuka Echo chene wayo kula batata neba mama Na bagamba sasuwa ya dechikumi Newa yo kuweleza nsi yange Bana basajja batata wange Bali be narimu Bamu kosani mamala ni bamuja So kato busungu wemba inako musabe ni mara nkukwatako Wallahi I can chew you Hehehe Aha Oliku sama Uganda Oliku sama Uganda Bwetu embera bweri Bwetu embera bweri Basabo ni banyabo Abali nange mugamba mutya batata ni bamama Musinzira wa okubanga muri kusema Uganda media Muna mwetala asinzira okubanga nsonga nga busiri Banange mbagala nyo batata Mbagala nyo ba mama Baganda bange, bakulu bange, bato bange Bambi mwebale Okubanga mwewa yo kufuru nsonga yo chuka chuka Laba bwana Laba bwana Laba bwana baso bero Laba baso mesa Tuwabagamu zata Uganda agenda famu Agenda famu Kwaba gambo yo tata wekwanga Afudemu tata bubuse kumu mama Nibu tata Uyo Uyo agenda mkona kumu mama Mufesta nyu mama Mama mufesta nyu bambi Busebo Nakari karimu kawa Bambi karimu kachisubi la mama Oli kusama Uganda Oli kusama Uganda Eno emubela maso Okubanga ekulaga ensonga zinanga bwezitambula Tuli baganda bange tuli mukole kirabu yikwe Abagala sama Uganda Nange mbagala nyo bale kunchagala Bwetembera bweri Banange abampa ku data Abangulia gana mazo kubanga sikala bulago Banange mbasambo ekitiibwa gano Gano banange mwebale Mwebale Shamimu malende kamama kalwadde Naye kagambe banange abamawulire Bambe kambagulire Netuwaka atuwema kutambula Mwye changamu mbasaba mukakane ogenda olaga ogenda kuseni yeni So mbasaba Netuwaka mwye changamu mbasaba mukakane Ambate magamba kama ama kashamimu malende Kali mtuwa yoneka gambi abama uliye banaye Omulimu kwa mkwa ya guamanyi Sini yoneka mbagulida amazi So bambi kama ama tukeraza Webali nyona kwejo okulia timu ya mauliye yo na amazi Thank you so much. Era tuongere okumusa bila Allah abenga amususa. Bwetu embera bwekyali. Bwe omulungi eyekumi ya kusama Uganda. Tuli mukwolekera bwikwe. Tetunnatuuka. Naye abaana basazeewo batuwanirize. Abaana basazeewo batuwanirize mu kkubo. Nange ne nsalawo mbaweereze life. Embera nga bwetambula. Omulabye? Omulabye? Omutaddadi. Omutaddadi. Omulabye? Omulabye? Bwete mbira bwichatambula Bwe eye kumide kusama Uganda Netuongela okumaga mbabu ya gale chifocho necho kwese mbao
changu nenga message to kulembesa ya kujja ko Museveni wanga akafoko oyagala ngo Museveni achaliwo to nacho genda kakonsa ya salawo Museveni ya salawo ebitongole byonna yabiwamba baganda bange mbasaba tuyimirire ensonga y'enkyukakyuka omuntu yenna azanyira mu nsonga y'enkyukakyuka mutwale nga mulabewo bwetyo embeera bweriko omulungi eyekumi gekusama Uganda bwetyo embeera bwekyatambula Let us make 2K. You're right. We can make 2K. Kubanga nsonga za nkyukakyuka ate nga muli kusama Uganda Tata Kyosolo ambassador owa Love Beach gyembeera buli wamukaaga ne Sunday nga ngezaako okuwumuza kutya gas bwetyo embeera bwekyali. Buli watuyita muganda wange buli watuyita bamulinze buli watuyita alindidwa buli watuyita omwagalo w'abanki alindidwa mwebale kubeera kusama Uganda Media TV neyange erisama Uganda bwetyo embeera bweri gwe akyekumidde ku mukutu gagadde ogwasama Uganda bataata ne bamaama bambe mbasiima nnyo mbeebaza nnyo mwebale kubeera kusama Uganda mwebale kwekumira kusama Uganda bwetyo embeera bweri mukubanga ate etambula nga tuli mu kuwo lyaffe okwolekera ate abaana banyumye ekipiki zanyumye buli mwana gwolaba olaba nti yamwetegekedde okubanga bamwaniriza ebuyikwe bwetyo embeera bweri mugamba mutya banange mwasize mutya so embeera eno banange wano wetuli si kinyumo bino byetuli gyakufuna kuwona buli lunaku mbagamba tufe tetusimbula nga tusabe Katonda tukomeyo nga tuli balamu baganda baffe bafa bali ku bisenge wali baafa baganda bange omuntu ateeka omuzanyo mu nsonga naye enkyukakyuka banange tumuwalane tumuboole tumulabe nga mulabe waffe nambeemu natuukako mu ddwaliro nga baleta aba accident ku emergency ne bamukanyugaawo nga amenyesemenyese ne bamukanyuga omusayi gw'omulala gwe ŋŋamba sirimu agenda kugwagadde mu ggwanga baganda bange sirimu bagenda kugwadde mu ggwanga sombera bwetu bweri akonvoye bwotyo nga bwokiraba gwe ali kusama Uganda kusasobola ow'omukisa okubanga tubawa ensonga nga bwezitambula mwebale nnyo okubanga mubeerako especially mmwe abatubeererawo banange thank you abatugulira data abatugulira amazzi okubanga twongerayo ensonga y'enkyukakyuka bwetyo embeera bwekyatambula balungi abali kusama Uganda thank you so much okubanga mwekomerako mukutu nambeemu okubawa ensonga y'enkyukakyuka so mbebaza bwebaza tulina mama wafe bamwita mama Florence tumwebaza tell her bit respect thank you so much tell her for everything I do appreciate I do on behalf of me I do really thank you so much bwetyo embeera bwekyatambula gwe omulungi eyekumidde kusama Uganda Museveni muganda wenokuyita muganda wange oyinza n'okunkuba ebisiraani Museveni ssaabatemu mwenanga baganda bowalana bebaakusembesa kubanga obajjukira bulungi bwaffe e Rwanda olutalo lweyagala kulutandikira mbala ne bakugoba abaganda ebaakwaniriza n'otatta buli kimu munanga Museveni twagala okugamba nti fe tetukunaako obuzibu naye eggwanga lyaffe lite musibira abaana abadde ki simanya radisi wa Museveni so abwatyo embeera bwekyatambula baganda bange abali kusama Uganda nenyongera okubanga mbabuulira ensonga nga bwezitambula mu ggwanga lino lirina se bambi omulabye taata asanyuse abasaibo maama asanyuse wan
Anti, mama, Mabu tata, mama, Laba sanyu lya abantu, Laba sanyu lya abantu, Laba sanyu lya ensi. Motelefu achia kumide kusonga, achia kumide kusonga, nsembeba sa. Omuzungu wali wawo nebali kode awa Pakistan. Ava kusama, obamuloge. Ava kusama lowo mukisa obamuloge. Nsemba bulira. Bwetu embera bweri. Bwetu embera bwe chatambula. Abalunchi abali nange kusama Uganda top 10 tata chisolo. Ambassador wala picture msabala. Well, to be among number one is at every Saturday and Sunday. Mama Uganda is our number. Some again, Savaro Mule, Wanga Bateka, Solovia Mulembe, Baganda Bangi, Matuga Chosamusavani, Natuya Musai, Natumulamu Kumulamu, Natuva Tumuquatawa, Kwamutemate Mada, Afunse, Musavani Afunse, Atambula Yika, Vilasuya Kutaban to the generation in Dara. No, we must soon gambambo. Chagwenye saba na abantu. I don't know yanga bagamba. Museveni abeerewo. Chukanga Museveni. Yabasikala batta abantu. Nyokoza chagulani. Abana babantu abawambira wa. Mbawambi abana babantu. Ani abawamba. Mwogere ani awamba abana babantu. Era ani atabana babantu. Oyo Museveni. Baganda bange bintu bingi nyo saka tuyibuse maso. Mwe abali museze bunayira banange temwe yibala. Nino gwanga lya mwe katonda byali musiro kwotu nanga muli banna Uganda. Oba mwagala, oba te mwagala, ngenda balangira buli nako. Muli banna Uganda, ngenda balangira atenga mbagala. Muli banna Uganda. Anko Yusi Matomsange. Semanyi tata oba koli. Mama mulabye. Never saw you, Yabuana, Mama. That's how we have been on the world. That's how we have been on the world, Mama. Let me see Omulabye. Omulabye. In Kugambia, Oya Wabato, Wabakate, Wabakuru, put us a never mamma, collected the Sanyo. I'm looking at the Sanyo. Telling them seven rides, I tell them, I like all my figure. Uyo. Here was the president. Bambi was there for some air, Bambi was for Sanyo. Oshali kusama Uganda. Oshali kusama Uganda media. Osinzira okumanya ensonga nga bwe zitambula. Eno bagita sama Uganda emubeera maaso. Gero TV nemubeera emabega. Mabumubi ebeerawo nesomula. Bwetyo mbeera bweri. Bwetyo embeera bwe kyatambula. Gwe omulungi akye kumede kusama Uganda. Ana gabe sekawa namba nguli ya data banaye. Nabada nasiri sama muncha nkula. Mugule masi. Nana data muso wolo mugula. Na ya nkole la. Nyabo! Javamula bambagala nyo. Wanga mumbe ere la mu. Wala imuwe bali. Kale. Kakandise ya munage namba. Na ya nsanyo ni chanseke. Bocho embele bweli.
We actually put some of Uganda media. Charlie Kusama, okay. I number Zanga is Teresa Banaga Agami, the Kakuma Kadata Namazi. Thank you so much. Is the number. Zempin is the one of Kusama Uganda Media. Koka, the Zempin is it. Thank you so much. Nayaza Yunayazaki. Bambi mobile supporting Kunsonga Yamasini data. Where to embed up with Chatambula? Where to embed up with Chatambula? And the Mopala Gamu Ugendo Romokuru. Ngatuolekera ate abuyikwe bwetyo embera bwe kyali ngatuolekera buyikwe baganda bange basebo ne banyabo bwetyo embera bwe kyali oli ku mukutu gagadde ogwa Sama Uganda abantu abali mu Kata mbebasanyo okubeerako abantu abali mu UK mbebasanyo okubeerako abantu abali mu US thank you so much okubeerako ku nsonga sekwanga yamwe twatwawayo okubaweereza okubalaga buli kimu nga bwe kitambula so mbebasanyo abali e South Africa thank you so much mumbuli ya muli timu ki batembera bwe kyali Bwetyo embera bwe kyali. Ani agamena mugama okulaba mama bambi ola mulingisa mulabe. Bambi mama wanusa ina jamu lingiseko. Bwetyo bwe kyali kusama Uganda. Embera bwetyo bwe kyata bwe kyafanana. Okay, oli ku top 10 kata kisolo. Okubanga olaba ensonga nga bwe zitambula yenze Sama Uganda bambi mbebaza bwebaza mwenda ababeerako okulaba ensonga seggwanga lyammwe nammwe abafuba okula nti mutuwata data n'amazzi thank you mbebaza nnyo mwamusaba enamba nemugasama kiteeko fe tukuwa amazzi nedata tusiima bambi mbebaza nnyo mwenda abakikolako thank you so much bwetyo embera bwe kyatambula tuli mukwolekera buyikwe Kwelekera buyikwe oli ku Tata Kisolo ambassador wa One Love Beach nkugambye eyo yo oba olina omukolo oba olina kwanjula oba olina birthday party oba olina graduation banange muleke busabala emirimu busabala bakikola nze engeri gye banfaako njagala mutukemu kyekirye busabala ebyennyanja binene bya layisi embuzi buli kyomanyi ekyakabi ebyokulya ebyokunywa byonna busabala bambe mubeereyo buli omukaga ne sande nzemberayo nga mpumuddemu bwetyo embera bwe kyatambula
Bwetu embera bwe chatambula. Abaluchi abache kumeta kusama Uganda. Bwetu embera bwe chatambula. Bwetu embera bwe chatambula. Bwe omuluchi ali kusama Uganda. Oh, what you are, Padeo Omotolo, thank you so much. Neyanza, Neyanza, and the young man, the Kayan number. But the woman, you are in the Dara, Omitani, Mama Omitani, Omitan Naruga. Oh, Naruga, thank you. Woman, the number one, whoever in the Dara. But you remember with Chatamula. Eh, Naruga, and only one, the Empire Motuaro, the Polish solo, Naruga, and nobody supporting her. Thank you so, so much. Bwetu embera bwe chatambula naloga wote nsaba kama akubise wote singa mukwana we bali nyo tuli na president tuli mukole kama mama mulabye no mwana obalabye obalabye bwetu embera bwe ndi bwetu embera bwe ndi kachobani ankubira bana ebola be namba zange to ankubira Bambi mbela life, what a network, don't call me. Bwetu embera bwe ndi. Bwetu embera bwe ndi. Kodi nagisade mu air toyo, kana yabade teka, emu teno jiteka mu kodi. Bwe mbanga ndi kusonga sa kwanga. Bambi, don't try to call me, don't try. Bwetu embera bwe ndi. Bwetu embera bwe chatambula. Bwetu embera bwe chatambula. Olunaku olwenkya tulina kasongola. Bebasa bwe bansa mwenna abamba ku data. Nammwe abatuwa ku mazzi. Thank you, omusana kusiso. Banange gocha. Bwetu embera bwe chatambula. Ndimugezaako kuwa lugendo lwa mukulembeze. Mwebale nnyo, mwebale ddala mwenna abaliko. Thank you so much, Mina Abakundu. Thank you so, so much. The numbers and the assembly of Anango say so. Thank you, Mina. What? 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 Thank you so, so much, Mamutani Mama. Mbade omutwale ku Airtel Mamuita Mutemi Mutemi, thank you so much. Webale nyo, webale dala Mutemi Boche mbele mwini Naba mama ono wambi Naba mama oyo Naba sanguli abantu Mama mulale, amuita mambi amubuseko Wale mwade yo sente, wale mwade present sente, mbade Thank you Amuisa mukwate ko mungalo mama. Amuisa mukwate ko mungalo. Omuchara akabye. Omuchara akabye. Bana omuchara akabye. Labona ino mwana. Labona ino mwana. Labona ino mwana. Akabye namba 30 na yeye. Namba 30. Bwetu embera bwe chali. Bwetu embera bwe chali. Laba mukulu. Laba mukulu, laba mufumbiro, laba mufumbiro, laba sabo kesi wachibina, laba sabo kesi wachibina, laba masanyala ze kabu yisemu, no president ya sase, bwetu embera bwe ndi, bwetu embera bwe ndi, oli kusama Uganda, thank you so much, mwenna abatumbudde, wali afadeyo omutwalo ku Airtel, bamuyita kadu, kadu neyanzisa nnyo. Webale supporting the chuka chuka. Kadu, thank you so much. Bwetu embera bwe ndi. Bambi abampa amazzi. Neka data neyanzisa nnyo. Nga bwe mbagamba, nga bwe nkafuna. Bwekyalingirako abaana ba ofu waabo. Abaana mwe nabakuuma pulezidenti. Abaana abadduka. Bagulya nanga amazzi. Mu kino kye mumpa. Mbebaasa nnyo ne bantu. Mwebale nnyo. Mwebalire ddala. Mumira nsanafu. Mumira nsanafu. Tulina obukulembeze bwaffe obwagala bw'abangi Pulezidenti Kyagulanyi ava Kisantamu. Muyikwe muyikwe Pulezidenti abeewo. Bwetu embera bwe chatambula. Bwetu embera bwe chatambula. Gwe omulungi ali kusama Uganda. Embera bwetu bwe chatambula. Gwe omulungi eyokumirira abapolisi.
police na bayo yepisi alimo kuwa mateka yabise elinya liye alimo kama mateka kati ya gas alimo bagamba mateka kati ya gas alimo bagamba mateka kati ya gas yepisi alimo bagamba mateka kati ya gas omulaba mugenda mpola mubereko esawa yona emberegena kuwa echankalana abatemu ba Museveni esawa yona bali mukuwa oda bagenda kuwa bono nembera mubereko sama Uganda mubereko sama Uganda bakwe mubese ne kamera mubera alati baina chibapanga kumukwembe soba labi yabe kubobu ama mubese ne kamera musiwa gare kamera jitunye se walie maka kasege sika tege la mwenji mkweta maga maga jitunye se muto kesa mwetitia wawe yengi kamera mkweze jiko njini ok oliku sama Uganda oliku top 10 sama Uganda kata kusolo atenga kati ambasada wana mspeche msabala ok mbela mweli kama na masaja kwa gala mire mbe abantubali musanyu kani nisa mkule mbeze wabwe bali mkule kati ya gasa ate aliku sama Uganda aliku sama Uganda bwetu embera bwekyatambula mwebali nnyo mwena abakyakye kumiddeko oli ku mukutu gagadde ogwa top 10 sama Uganda bwetu embera bwekyatambula oliku sama Uganda media nange top 10 sama Uganda mugamba mutya mwena abatumbudde osinzira luddawa okubanga olaba sama Uganda osinziridde luddawa okubanga oliku sama Uganda banange mbagala nnyo banange mbebasa nnyo mwebale nnyo okubeera ku mukutu gwa pulezidenti ogukuwa ensonga nga bwe zitambula kuwera mu maaso okubaga gukuwa vyona n'ensonga nga bwe zitambula bwetembera bweri bwetembera bwekyatambula abaana b'e Masaka mbatuliryeko agamba atya muganda wange Sulaimani Bakaluba masa na kucyengo nkutumiddeko muganda wange owe nakifumaawo nkutumiddeko maama wange Faustin bitano bitano Joseph mugamba mutya bakyali bange mwenna omubaka Shamimu Malende maama twogera okusabira ka maama tukwagala nnyo mukama akususe bwetyo embera bweri bwetyo embera bweri bwetyo embera bwekyatambula omukutu oli ku sama Uganda media ndi ku Facebook page mukka gwensizira obaweereza abamuze namba yange banange yeyo gye mwansabye kyenabateredde wansi thank you so much bwetembera bwetambula bwetembera bwekyatambula omukyala w'olubuto laba omukyala w'olubuto teruvaamu bannaayo alunyeenya nnyo obuto teruvaamu nga alunyeenya nnyo bwetyo embera bweri bwetyo embera bwekyatambula gwe omuluki ali ku sama Uganda embeera bwetyo bwekyayimiridde ngezaako okuwa ekifaananyi ky'omukulembeze ng'ali mu kubanga ate ayolekera buyikwe olunaku olwaleero
mbotere mwebale chekumirako mwebale chuberako mwebale kugomerera nsonga kama zitambula wanai wanai